Akulira ekibiina kino ekya Uganda Law Society Ruth Ssebatindira akubidde abalamuzi abali mu musango guno omulanga okugoberera amateeka agabafuga obwenkanya n'okwetengerera nga bawa ensala yaabwe. Ttiimu y'abateeka obwesige si bwe bungi. Kaakati okutandikira already kibi. So kati omulimu gwe bayina munene nnyo okulaga nti banna ekitongole ekiramuzi kyetengeredde, teri kitiisatiisa, teri akufufugaza kwega nti boba betengeredde basobola okusalawo ku lwabwe era basobola okusalawo mu bwesimbu ate in fairness mu bwenkanya. So balina omulimu munene nnyo. Ona kitegeezezza nti ensangi zino abantu bagwamu obwesigwa n'essuubi mu ssiga eddamuzi nga kati eno yessaawa okulaga bannayuganda nti omulimu gwabwe bagusobola. Era obasaasira omulimu munene naye ate nga kyekirayiro kye baatwala nga ssemateeka bw'agamba nti kasita olayira otujja kuba mulamuzi olayira okuba omwenkanya okuba omwesimbu mu mirimu gyo egya bulijjo. In fact lwakuba nti zino elections naye mu mirimu gyabwe egya bulijjo ng'abalamuzi kabeere omulamuzi asooka wansi mu magistrates court mu high court mu court of appeal mu supreme court standard y'emu nti abalamuzi bonna balina okuba abenkanya okukola emirimu gyabwe nga beetengeredde lwakuba nti kati kino kize nti election petition fenna gyetutunuliza amaaso. Eyali ssaabaminisita wa Uganda John Patrick Amama Mbabazi yaddukira mu kkooti ng'awakanya okulondebwa kwe yali mukama we era munywanyi we Nfanfe Yoweri Kaguta Museveni ng'awakanya obuwanguzi bwe mu kalulu k'obwa pulezidenti akaakubwa ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi oguwedde. Mu musango guno Mbabazi awawabidde Pulezidenti Museveni akakiiko k'ebyokulonda n'essaabawolereza wa gavumenti ng'ayagala ebyava mu kulonda bisazibwemu wabeewo okuddamu okulonda. Ssemateeka wa Uganda alagira mu nnyingo y'14 nti omuntu yenna atamadidde biba bivudde mu kulonda ajja kutwala omusango mu kkooti ey'oku ntikko munaku 10 eziddirira ng'ebyavudde mu kulonda birangiriddwa. Ssemateeka agamba kkooti yaffe ey'oku ntikko Supreme Court eyina okusalawo omusango guno munaku 3 okuva petition lweba efayiringiddwa. So buli kimu kirina okukolebwa. Kkooti erina okutuula ku wiikendi, kkooti erina okutuula ku lunaku n'olw'abakyala ejja kutuula. So buli kimu kirina okukolebwa okulaba ng'omusango guno guwulirwa kubanga jjukira nti gavumenti ejja empya erina okutwala obukulembeze okubanga 12 May. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda Dr. Badru Kigondo ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'okubiri omwaka guno yalangirira nga Pulezidenti Yoweri Museveni bwe yali awangudde okulonda n'ebitundu 6.2% n'addirirwa Dr. Kizza Besigye ow'ekibiina kya FDC n'ebitundu 3.5% olwa Maama Mbabazi n'addako mu kifo ekyokusatu n'ekitundu 1.39%